musobole okuwulira biki byayogedde olunaku olwaleero. Bannange ssebo nganza omusibe nga otuli bubye no tuli balwadde omusajja munnange ebintu byonna era mbireeta kati ndinga kukomera essaawa zino esimu yankola eyo gituwa ssebo ekikuba kiro ate kaadi yadde ali bampadde kina ttaano okwogera kale esimu saigondi ziwedeketa kikale bampadde ndabira abantu bonna alinga munsabiri era gyendi musinooyo obwo wange kati bakukuba kati bankuba naye jjukira bankuba olulinga bankwata bankuba mubi nnyo ate ndi mu misango gyesitegeera kitegeerekeka kati ndi wano mwezi mulamba nennaku ziizo tiwali kyebaŋŋamba kyokka jjukiranga empapula ze bansayiningisa siifemisookaga okubeera wano bano balina kimu tebakoze baagala kujja bakutwale naye tuteeza kukiwaanako looyawo Agnes Kaziba balwana nnyo ne ttiimu yaffe erwana nnyo yes otherwise tusikandeokubanza sinawandika bbaluwa yonna ebbaluwa gyenawandiisa nagiwandiisa embebaza okunoonya okunfuna kyekyokka bannayuganda sina kira kyenawandiisa yes ensimbi nnyingi zasondebwa naye bazikwata kasankuwulizako pasita bandabire wonna kale ssebo naye nga munyambi nve wano kale ssebo kale ssebo banda mukimanga wama omundali omuli mutumidde ngenda mumugamba naye abanna kale ssebo kale ssebo otyo akuddira mu luyimba taluwoomya. Ebyo si bigambo byange, bigambo bya Fred Lumbuye Kajubi akubye essimu olunaku olwaleero n'awayaamu n'omu ku barepresentative ba famire eno. Ebigambo bingi byogeddwa, bangi bakonjedde.